hadi bondaga bomba Leo ndio mwechenjaulo kafanana bwa Talia. Olaba fana bwa tinga Talia. Nesiga ali. Naye ngala bikaine kirunga ekira kwa Talia. Yali sise. Kale ekimbezeza bweti ndia. Eno Talia. Bedi mutwala kukyusa. Ile musako kubatuliriza tusimbule bakwesunze dda. Esanyo lyo kali genda konzita. Wow. Banaga abawuliriza ba Bukede FM. Embutikisi. Banaga mwebale kuliza radio ya Fenunji. Ndi musanyufu nnyo. Nafe tuli basanyufu okugula abatumbuzi. Mukulu banaga ha. Iraze nage maswanku gamba omukyala kere nnyo kubanga endongo. Na bene Suuna bonaga go. Mukulu maswanku. Wanyi mama. Banaga mukama yibale kwa. Okoze ekyamagero. Omusomesa byangana okugambe webalekera. Kama omukyala mugamba akere endongo ayina mpitirivu. Ndikawo kadda. Ndikawo kadda. Ate sigenda. Toyina gyolaga. Ndogo. Oyakawera sikine. Buli bw'abayagala okumula nga tumwegayirira. Buli bw'abayagala okumula nga tumwegayirira. Tata toyina gyolaga tata. Nga tumwegayirira nga asigalako. Nga atwalayo emyaka 5. Era mwina kwebaza oli. Gwenegayira nakira kyevanzikizira munegayira. Atani sahibi. Omjala beti Mpologoma. Ona Nsasira tugenda kundira ddala eri kubanga nze. Nkola ekintu kyenninako n'obujulizi nti nze bwe namala P7 netandikawo ne bantandikirawo ka bizinensi ka teepu ng'ebigambo bisobaganyemu awo ne ntunda teepu okumala emyaka 3 nezimu ku teepu ze natundanga ezabeeranga mu masa mwe mwabeeranga teepu yaliko ekiri mu ddungu kozi waliko okukonaani emyaka wayineneka wali wazaliddwa nga wendi ennaku ng'ennyonka butaala maswanku alayika era kyali mu olwawo ekiri mu ddungu nga muli babebi kozi eyo gye waliko ne matini yangume ekiri mu ddungu okitegedde kakati nno nze nagiraba naye Suuna mukulu Musomesa nayo totudde mmya. nakuye yankeera Eti Mpologoma etowummula. nobaawo albamu ya Big Daddy ne teepu yali ya bbulu yali ya kiragala teepu yali awo yali ya bbulu yali ya kiragala egundi Bulu yali tanajja nnyo. Nedda. n'okunyumiza ki Bulu yali tanajja nnyo. kiki kyoyogerako kayibanda sirika makolo kavuya kusobola mayanda siro oyogera ki tulina omusajja asobola kayibanda bamitako makolo kamanga kayibanda sirika oyogera ki Oyo yayimbira gundi eyo kaali kawala kati ngate omusajja kulibali kitegeera bulungi. kale Beto bayimba alubamu eyo mulimu. bana oluwulidde ate ye n'okutya engata kyalina mu nnyimba z'ewaka ndeka si kyalujjukira ojja tujjukira tukube beti oluyimba lujjukire nze nfunda n'omwavu abeera wano nennyiganyigako nempona mwagala ono muyita ddadi era nalayira sirimuleka muwabinojjo kubandekana yadde mwavu zetannumya alayi mwagala eddoboozi likyalimu pitirivu Singa twaze n'ebyapa singa tukyusa mannya. sakayibana Osazamu abadde nakala zinotekawo beti Mpologoma. sibonawo embeera eno nga nkulu mpapirira nnyo nzira wakakusange kabite wange wammala amaanyi baba sikuteeda okwagalako weeresa abagagga abalwanno abafa bafe abakuzongera gy'oli kunza talina kantu banoonya kukundesa abo baveeko sembere eno
wavaawo muyaye naye lwaki towummula yongerayo omwana ozzeeko kusuna omwana yanenoonya gwendekawo yawula kale wasigalawo buwulire eddoboozi ly'amaanyi labayo amaaso gakimbeji luyinda nemmanya njo ndowoozaako ebyobugagga byabwe batwale bandeke kale bantama bwebakulwanira nnyo ate bababbize ze bantama zewe bannuma tugende mu maaso nyimba nyingi endongo nyingi nojja mukongokako kuba bannange endongo nyingi babanga babaganya ogenda kumbaga abasse leero bannange babanga babaganya ogenda kumbaga wagenda ngaokuwulira nga lune lutandise olwate sitinganga endongo olwo ngolozo biteekayo sebbewa naakola ekyakugende tugende paka bannange muyina engoma beti tuwe awutelele manesa amabalo amangi omukwano taddamu kimbudde nzija ku rediyo oyisize bambyeti pulira omukwano najjeeno nampunya omutima ogukubagana ebirowoozo ebisomba nabimalayo nefuna essanyu eryoluberera nga ndi wamu nekaayi agambye atya akawunti yerimubaka ki salula kisomeko okugumiza yabangawo akimanyi Eyali tomukwano kyamwagala agikiriza ekintu nkikiriza ddala tusanyukidde ddala okulaba nawe omuwuliriza yonayona gyoli akadde kano njagala osooka otwegatteko mu dakiika 2 osooka otuyambeko okubeera nga twaniriza omukyala era wano mu buganda kyampisa okwaniriza abagenyi mumaze okikakasa nti naye atuuse bannange mwaliriza bulungi muwa omuntu mulala anti eno lediyo nene kozi masaka batumfaagomba fe tuwanda amanya mangi g'empitwa ennaku zino banengerera muli ne baseka obukule ne becca bannange olwalunyumidde noluwomye baaba akayimbako kange bannange luno luwomye nakokako eno surprise gyemunkubye ekiravula no yimba enyimba beki sosibuwana newasimbi mama nyabo buno bwe mujja jaweeragana yalampiyomuyabiki binyumye bino anna enyimba ezimu nazeerabira ozerabira kiravulavu tuyimbire ekiravulavu twagala kiravulavu beni nedda nedda banange enyimba agamba mwene kyazijukira ezimu mwagala banange bino bituufu enyima kyogere beti banange enyimba azitamatama kuba simuyombi sale nga kituufu wanoga wanyumidde nebira nyimbira mumpulire avulavu tekinyuma sikyabi jinji laavu togiteekamu kajanja tesimwe aguze kubana balala sikimuwana ne bwembe bunayira nsanga bambyaninda otuse usi kino kika Mugalo. enyimba mubutuufu
ekintu mukikubye nnyo enyimba mpitirivu ate zino erawo otandisa okugirirawo iyimbeti zirowooza abatuwuliriza katuwulira zojjukira tugambe mukube kana bannange abawuliriza bano abaana embutikiza ena enyimba ezo mwebale zikuuma olina gyogera mu kompyuta nga teziriyo okulemerako kabuyakalao ako olina okawaana ennyo kuba kawaanamwe ye mubanandaba bati omusajja gwolina tumuta ako nabawaana banemu nfuuwe mufuuse basa okyagaba basa Chagoni nambe fuuse yakuvuganya abasajja bagulu obuwanda nakati kano kavuyo kalanvu abakyala munyweze temutta naddala nze lwaki onfuna n'olaga jjala olulenzi oluto ngaekimenya emikisa gy'okufuna abalala giri 15 ku 10 ku kinakyo waliwo kano kaali katuse mu kaliyoki kano nekati kano mu kaliyoki akayimba kakafulisa oluyimba lwange oluyimba bazirwaniranga mbukafulisa abaana babafuwa sente sabula tugende madamu beti sabula tugende akonkamanyi nange bwaba yakukyama musonyiwe oleme kufuuka kyetere ako kalwanyako abakazi nga ndaba kakati no sebo ng'oli kwako Suuna Ben olina kwobuuse akaliwo akasimu gende tugende nkacajinge atandise awo bandayo kayibandaawo kali kakyake twakikyajinga akasimu kali kaki kasimu ako oba kale ka Nokia akabiriiti otegedde endongo yonna weeri omuyimbi kola gwakwerabira ate bane baswako ekintu atukubye bulala bannange munakyalo yava wali bino abirabye bukulu gomanyi bekanyimisa nkaliyeki ku stage akayimba tukonemu awo beti nga nokuba kwetadde ulira pinga gwe tuddamu zikansudde eddalo kirabika kabuza nenetiwaka akasimu